Edward Sebana Chito emyaka 85 abadde omusamize era ng'alina ekigwe ekyamaanyi ku kyalobulesa yaziikiddwa mu ngeri ekyewuunyo ng'abekika kye n'abasamize baatuukiriza ekiramu kye mwe yagambye netayagala kumuziika mu sementi na ttaka. Okujja kwaffe twalowoosezza nnyo wano eno yasooka tuga tumuziike mu ssanja yaga n'akyusa n'aga ati muziike mu ssubi. Yalaamye abaana b'abawala n'abazzukulu okumuziika. Katukuume tulabe ekyo kwaffe twalowooza tunda tufunanga ebizibu ng'okwata essubi lyo ng'ojja. Ngoteka waliri mitwetewe, ngosawa choya gala, ngodayo, yivitu yungapiru ngoka. Mungiri tali ya abuliju, abinga na mikuwa na basuka mkumibiri. Abagenzo kuzika, bakira wajani njoleze subi. Eriolu senka mjifoche mbogo. Ngirawa kunga njise subi. Eri jisarole biri. Mbasi nzo kulete subi ili njimwe mbulini muami. Omu alesika wangali judi, okuli nga gama ndo msamize. Yafudi ya mkuli ya kunsonga ze. Nazitele ira. Sema na chita, mazina kunyawa buero. Ngatana ziki wangi, rami nganda baonuza. Ntibu ya rama nga achari mulamu. Yarama nti bwabanga afudde ku nsi amalanga kennakunya naye era twakituukiriza okusima entaana kwabaddeko okusika omuguwa ng'abengana n'abasamiza omugenzi baabadde akola no facebook kyokutuukiriza ekiragiro omugenzi kyaleka naddala ekyokusima entaana ey'eminaana emiro w'ekigwa wamu n'okusima entaana ewerako obuwanvu bwa 40-10 naye nga yayogera nti munneetoolooza emirundi meka mwinde ekigwa. Omugenzi mukulama kuyaleka ekiragiro kikakali obutasima ntaana yeggulu limu ng'ayagala esimwe olunaku olulinyi lwagenda okuziikibwa. Kyeburezi ogwo mukaaga emikolo gy'okuziika jinji ataze ku 8 olw'omulamu ne guleetebwa mu lujja abali bakuŋŋaanidde abakungubazi wakati mu kuba embuuto n'okuzina. Ng'okutwala omulambe magwe kunaatera okutuuka mwanyina w'omugenzi bwe basamirira empewo zaabwe yazinaatula mulyango ng'ayambadde ekanzu y'omugenzi mu ngeri y'okumubugiriza amangu ddala omulambo gwasituddwa okutwalibwa emagombe nga werekeddwako engoma n'ennyimba ebyasindikumi ebbanga lyonna okuziika likwamaze. Olobungi bw'abantu abalabiddwa nga balinnya emiti basobole okulengera obulungi bigenda maaso. Saalongo Emeri Kavulungo n'omuganda wa Sebana Kitta ategeeza nti omugenzi yali alama obutaziikibwa mu ssanduuko wadde okumuyiwako ettaka n'esemidde okujjako essubi ng'era kino ab'ekika kye bagenddeko. Omuganda wange yasalawo okumuyiga mu ngeri bw'ekyo gyasiima ng'ayagala kumuziika engeri y'ekiganda ky'ekyedda. Essubi eriteekeddwa ku mugenzi lyakuliddwa bukuulibwa mu kifo ky'okulisala era ng'omugenzi bwe yali alama tiwabadde okukolebwa nnyimba za kkanisa wadde okumusabira. Okwatadde ng'okusabira omufu baakubye ngoma. Frederick Kiwanuka yakusakidde gulen ku Lwabukedde TV.